it comes to the presidential address, actually, he has appreciated the role of the business, the traders in the developing of the country. But there are some other gaps that he has not addressed so much that we feel as traders it should be addressed. When it comes to the business center of Kampala, we still pay rent in terms of dollars. And you know, when a dollar goes up, it does not mean that your income has increased, but the dollar goes up basing on the shilling, on the strength of the shilling. So if these challenges of charging, for example, they charge rent in dollars, so those are some of the challenges that the president should come in and address and make sure that the landlords are brought together and also given maybe some breathing space so that the traders can benefit from those things. The other thing is on the timing, because there's a lot of delay, there's a lot of time which is wasted during the time for clearance of the things. So those are some of the challenges that I feel the president should come in and address. And the issue of taxation, this one is a bit more complex and it needs an address by the president, because you will find from revenue, after you have imported your goods, you are expected to pay the excise duty, you pay the import tax and then the rest. When you come to the shop, there are some charges, the taxes that the traders pay. For example, we are the taxes that the revenue expects, income tax. You have paid the income tax, then there are also some property taxes that are supposed to pay. All those ones come to the trader, making it now not economical. Besides the heavy interest that the traders pay to banks, because most of the traders operate business on loans. So those are some of the issues that the president should address. If the president can give some support to the traders, for example, if they can support the SACCOs which are already existing, whereby we can be getting money at a low interest rate, this will boost up the economy and the trade. If you are importing something that is being also produced in Uganda, you as an importer, you suffer the consequences. They put what we call deterrent tax. Taxes are raised up for an interest to protect a Ugandan manufacturer, which is good. But they should also a little bit go into audit of this Ugandan manufacturer. Is he producing quality? That's one. Is he producing to the quantity that is required? That's number two. Number three, is he really a manufacturer? The truth is that certain people are just doing assembly. Yes, we know by law a manufacturer in Uganda, somebody assembly is a manufacturer. By law of Uganda, surprisingly, they should change that law. That somebody doing assembly is also termed as a manufacturer in Ugandan law, by the way. You understand that? That is very, that is really ambiguous, and it is not really just to call somebody assembly, that somebody came with a jean without buttons from China, and then the buttons are being put in Uganda, but the buttons themselves are also coming from China, and then you say that one is a manufacturer. Now the importers have another problem. Custom duties, to be precise, custom taxes are not having standard values. That's a problem. That indeed we just negotiate, importers just negotiate with URA. This is my t-shirt I brought from China. Then they start negotiating. They'll tell you that the values are from this range to this range. For example, they may tell you that it is from 5 to 7 or to 8. Now you start bargaining. The president, when we were in Kololo, he was like, he gave 6 months to URA to see that the values are standardized. Now within that, there is unfair business, competition, whereby somebody was given at a value of 5 when he was importing. But another one, he was given the value of 7. I'm talking about $5. Somebody paid $5 per piece. The same piece, Mr. X brings it, and then it's at 7. When we go into the market, are they going to compete favorably? Now that means import duties have a lot. But remember, we know certain individuals, certain stakeholders who don't want to have standard values, because when the values are standardized, then their scrupulous kind of interest, their corruption tendencies will be cut off. Understand that? Just imagine if I'm to board a plane to China and I know this type of camera I'm bringing, the value is $2. Understand that? That it is in black and white, it is in public domain, that the value of this camera is to what? $2.
$2. Now the URA valuer will not have any means to negotiate because it will be standard. But here when there is no value, then they start negotiating. That's when the valuer of URA will tell you, I'm going to be lenient to you. Understand that? If I'm lenient to you, how do you pay back? Chetusubira mu budget eno era kyetwali tusubira ngera ko mukulembeze w'eggwanga byonna byayogera birungi era tubyaniriza naye president teyayogera ku nsonga y'abapangisa teyayogera ku nsonga y'abalandlords mu bizimbe mwe tukolera balandlords ebizimbe ebimu bakyabisasuza abasuubuzi mu $. Balandlords batusasuza amasannyalaze. Balandlords buli mwaka bongeza rent ate bamwongereza waggulu. In fact etteeka liri erya Landlord and Tenants Act eryakolebwa 2017 balandlords balivaako dda. Parliament baagaana okujja okufollowing etteeka lino okulaba oba ddala likola oba terikola. So ennyongeza y'ebizimbe mu Kampala ne mu bibuga ebirala ekyali waggulu nnyo. So ffe tugamba nti ebizimbe bino etteeka ly'ebizimbe liddemu lulwemu ekisooka 10% eri waggulu. Ekyokubiri si nti buli mwaka landlord yandibadde ayongeza ensimbi z'obupangisa. So mu budget eno tusuubira okuba nga Parliament yakitunuddemu ensimbi z'obupangisa ziri waggulu nnyo ate tezirina kwongezebwa buli mwaka. Ensonga y'amasannyalaze twagala tusasule mu mmeme nga tusasulira ekyo kyetukozesa. Ensonga y'ebyemisolo import duty ali waggulu ow'ebitundu 35 ku 100. N'omusolo guno ogwa kilo tuze tuyayambya gavumenti nti omusolo gwa kilo guno gwandibadde guvaawo. Nze fferi gye tusuubulira ebintu tebabitupimira mu kilo naye kiba kyabulyazaamaanya nakyakunafuya nnyo ku basuubuzi okugamba nti bw'atuusa wano ebintu ate asasulire omusolo mu kilo. So ffe tugamba nti ensonga y'okusasula omusolo mu kilo eveewo completely. Koyakooti awo waliwo omusajja bamuyita Saamu era bw'ajja Koyakooti yeebakamu gye bayita Longo Term Parking n'alinda abasuubuzi nga bamaze okkiriyalinga ebintu byabwe n'abateegera wabweru si mukozi wa kitongole naye abalimbalimba nti akola ne URA era alina n'agamu ku masimu g'abaofficers ab'amaanyi mu kitongole munda mu URA naye nga ye si mukozi. Nja kusaba mwami Musinguzi ne bekikwatako bonna batutegeeze oba mwami Saamu ono ye woofiisi baagimuteera mu mmotoka Mulongo Term Parking nga gyakolera ng'era gy'alindira abasuubuzi abamaze okufulumya ebintu byabwe n'abatiisatiisa n'ababba. Bw'aba si mukozi waabwe era baveeyo bakyogererwatu. Bwe tunaamala okukakasa nti si mukozi waabwe tujja kumukolako ng'amateeka bwe galagira oba tujja mumukwata bwe banaaba tebannavaayo mwogerako tumubaleetere tuyite bannamawulire tubagambe ono ye musajja ajojobya abasuubuzi abamaze okukiriyalinga ebintu byabwe okuva ku airport. Ensonga eyo nsaba bekikwatako mwami Musinguzi ogitwale nga nkulu nnyo. Twategeezebwa nti values ezaakolebwanga entebe ku airport ng'abantu bano batuuse physically zaakyuka kati zikolebwa mu DPC Nakawa naye omuntu ovaluwinga otya ekintu ky'otalabyeko nti peeni eno omuntu agirabyeko asobola okugiraba physically n'ategeera nti esaana value bweti wamuggyako obuyinza n'obutwale Nakawa oli agereko omusolo ku ekyo kyatalabye. It's very unfortunate nti ebintu bino mulimu ate ba officers mu URA abalungi abatuula n'akugamba nti munnaani omusolo guno guzze mu bungi bwe guti lwa nsonga obuyinza obugereka ekintu kye tulabyeko ffe abali wano entebe bwatuggibwako ebintu bigerekebwa by online eri abo abatabirabye ne weekanga nga ekintu kino kyongedde okufa. Era abasuubuzi bano banaatera okwekwasa URA ku ky'okusuula Uganda Airlines. Era wano nkubira omulanga Madamu Bamutulaki
mutuule ne URA mwetereze kubanga abasuubuzi bagamba nti ekisudde Uganda Airlines URA ekola kasoobo URA ekuteeka babbi entebe n'ebirala ebiringa ebyo bye bibalemesezza okubanga batambula. So mukwatagane madamu Bamutula kine URA abaana bano babadde batambula 150 ku 3 ku nnyonyi abaagivaako olw'okuba emisolo emingi olw'okuba enguzi ku airport Entebbe. Mukwatagane nabo mulabe nga mugonjoola ekitusuubuza ku nnyonyi ekitwala ku tuba tetutuusa mukolo kugenda Dubai oba China kusuubula ku nnyonyi naye ebeera kirasi yaffe naffe tuli bannayuganda ekyokubanga tutambulira ku nnyonyi temutuyisa kuyiga bakumazzi kyetusaba gavumenti etutunulemu naffe tutegekere tuve Dubai oba gyetusuubudde tuba tulina intention esasula omusolo era tubadde tusaba naffe batuwe ekitiibwa nga bannayuganda basuubulira ku nnyonyi. Twasalawo okutambulira ku nnyonyi mu bugubi abamu kuffe tuli bavubuka twaba ku ssomero twanoonya emirimu ne gikola ki ne gitubula tusalawo tugende tutetenkanye tube tugende Dubai oba China oba Turkey ffe tuyambe eggwanga lino Uganda okukulaakulana olw'ensonga bannayuganda abali wano betulesse abatumya ebintu ku mazzi tebatambula. Ffe tugende China mu nsi ezikuze nga Dubai netutegeera nti ensi zino kino kyezirina kyekipya ng'ensi ezaakula. Se tubadde tusaba gavumenti etuwe ekitiibwa ate tubale ku nkulaakulana y'eggwanga kuba amatuka gonna gemulaba wano mu kibuga Kampala abasuubuzi abatambulira ku nnyonyi be bagaleetedde okukulaakulana. Ffe tugenda ne tubayinga omuzungu kyayita okubolowinga liifu oba ne tubba amagezi mu nsi ziri ezikuze ne tugaleeta wano. Ensonga ogenda kulaba nti abasuubuzi abatambulira ku nnyonyi ebintu byonna byolaba wano ebipya design fashion zolaba wano mu maduuka na mu buli kintu kyonna abasuubuzi ab'okunyonyi bwe bakola ki bwe bakituusizaawo. Tusaba batuwe ekitiibwa batukoleko ku sipiidi ate tutambule. Leero mbadde China nyinza okuba nga mbadde nva China nga ntuuse mu nnaku 2 ngenda Dubai ebintu byange obikuse obiteresaawo obyonoonye bwe nabadde mipaakinga e Dubai nabireese ebintu nga manyi nti ebintu byange nga mizungu egibeera. So bw'obikwata n'obikasukeeri n'obitwala mu kago ne bimaliriza nga byonna byonoonese nga nfiiriddwa era neebuuza ani abagenda okunsasula ku lwekyo. Gavumenti sente zonna zessa mu nkulaakulana ez'abasuubuzi abasuubuzi b'oku nnyonyi tetuzirabako. So twebuuza loosi yonna gye tukola twazza musango okusuubulira ku nnyonyi. Gavumenti etugambye ekisaawe kimu kye balina Entebbe airport tekola ku basuubuzi ba ku nnyonyi ekyo tumanye nti tekiriiwo. Naye bwebanga gavumenti yaggulawo neteekawo n'aba URA tusaba batuwa ekitiibwa batukoleko kubanga ebintu tuba tetubbye bibbe era n'ensonga y'okutuuka ku kisaawe ne batuyisanga ababbi ne bagamba wuuyo ne leero akomyewo ne weebuuza lulisa asasula musolo ng'omusolo wagusasula ne bakusongayo ne bagamba wuuyo alina essimu ne weebuuza nti essimu si kyamaguzi ekikkirizibwa wano. Batubuulire nti oba wali ebyamaguzi ebimu bye tutakkirizibwa kuleeta ku nnyonyi tetujja bireeta. Bannange mutukoyo tuyisanga enkoko tuli basuubuzi tuli bayivu twasoma ne woofiisi abazirimu ku kisaawe awamu tubasinza ebitabo ne bagenda ne batujolyonga bajula n'otugamba nti oba tuwunya ffe nno tuwunya bulungi tuba ne perfume naye mutuwe ekitiibwa n'amagezi tuli bantu abayivu bannange mutusseemu ekitiibwa kituluma nnyo yensonga abamu tebasobola gyogerako tuli bantu bayivu bannaffe mwe abali ku kisaawe n'okubasinga naye tetwagala kuvaayo kujja ku mirimu gyammwe twasalawo tutondewo emirimu egyaffe tusuubulenge Dubai tunoonye obuntu obudde obuzze tugatte naffe ku ggwanga kubanga bwe nzija n'ensasula omusolo siraba nsobi gye mbeera nkoze ate nze bangi be mba nnyimiririddewo. Bannayuganda bwe bali abafunye kasente kaabwe nga bafranka gakiyumba nga ne kava ya iPhone talina wasobola gijja gy'ayagala. Nze njagala ombuulire ng'oggyeko omusuubuzi agenda ebweru wano Uganda we bakolera kava za iPhone eziri oli bino mbuli awe bakolera essimu ya iPhone. Nze nsubula nnyo phone accessories sinaawo wano kampani nemu gye mmanyi ekola bintu bya phone accessories. Kampani gye mmanyi ey'Abachina gye bantwalako natuukayo ng'ebintu bye bakola sigenda gyogera naye nga byefaananyirizamu bwefaananyiriza era bwe nabireetera bakasitoma baŋŋamba ebyo bintu tebikola ki tebituukana na mutindo kubanga iPhone tebagikolera wano. Kati bwe munaatukyojja nyaffe abasuubuzi abasuubula ebweru essimu ze muyina mugenda zikolera wano mwabali mu maofiisi aga URA ekava ze muteeka ku masimu gammwe mugenda zijjawa. Bannaye mutusseemu ekitiibwa mutukoleko ng'abasuubuzi mutukwate bulungi ate ngerekera omusolo ng'okimanyi bwe nakugamba kava ey'essimu sente era ojja gigula naawe mutukube omusolo oguliriye lisitiiki tusigale mu